gwe andaba oli mu Buwarabu okola oli eyo otoba, teri yagenda kukuyamba. Ekyakutwala eyo kukola kwesitula kutuusa bulamu bwo ku mutendera oguyambibwa. Naye nkukakasa bw'onookola n'otuuka ku mutendera ng'ogenda kutuuka gy'olaga, bagenda kukuggulirawo amakubo, bagenda kukuwa emikisa, bagenda kukwanjula, bagenda kukusitula. Otandike n'okwebuuza nti mu biseera bye nabonaabonanga obulungi buno bwonna bwali luddawa? Bwaliwo, naye kyali kyongera okukukakasa n'okukusomesa nti ensi tesitula, ali bubi. Njagala okukutegeeza nti bw'oba oli bubi, obuvunaanyizibwa okwerwanako bubwo okusobola okwesitula. Era bw'otokozesa bulungi ekyo ky'olina, bw'otokozesa bulungi mukisa gw'olina, gugenda kukuyita mu myaganya gy'engalo. Muzaaliddwa mu famire abantu 10. Buli omu ku mmwe alina obuvunaanyizibwa okulwanirira obulamu bwe. Teri alina buvunaanyizibwa kulwanirira bulamu bwo. Naye bwe munaamala okusituka, osaanidde gwe asituse okudda oyambeko banno.